Salina Sifu ndini mtema hadi nsonga za maulire tune digawe kifisayi kamera songa ate njagala okujukiza Baroz Constructions abantu bakuyamba ko mbiyo kuzimba kulongosiza ogenda kuzimba akukubira plan ko certain pozi kwa ine nyumba yoku dabiza no bachikola ko bulungi nyo chikacha nyumba chonda chiyagala ya business wa kusula mu ina bikwela bulungi bakuyo kunoti musavu munana munana chana munyasa mu mchinda mutano Gola Moses alwani de obusika onalwani de obusika era nabwe wangamya ko nga baganda bitu bakiriza kosana abakulu mushikachi ono lokuba mulwanyi asazo na ebye chikalwa ne bilwani bambi tatu wagwe yafa mwaka gwa 2017 yali mkulu Daniel Chakera Senoga yafanga ine miaka 16 Nyo mkulu ono ya ina families bili, ya ina wachala babili nga ina maka Elugoba eno Gola Moses Jimanji atero kuwela kamipe Elugoba actually jiazimba no kuzimba atero kuzimba, jagamu teka academy jivamu zimbi na jiateka academy waliye pia pia songa ate ne mweo gerele na uya ina family ya ina wachala babili oyafa bate kateko kuwanga tepezo mkwe Elugumbe Abooluganda kibakiziganya konti olumbe luno lwayongezebwayo bo nga tebakiziganyiza ku biki ebyayigenda okubeerawo ne balongezaayo. Gola Moses ne muganda we Evans Mayambala bo ne bagenda maaso n'okuba nga bateekateeka oluki olumbe luno era okusinziira ku baganda baabwe jjukira ne waliyo 7 bana ndoza 14 bwe baali mu lutaato luno bo bagamba nti olumbe lwayongezebwayo Gola Moses ne Evans ne bewaŋŋamya ne bagaa tuluteekayo era olwatusa okuteekako omusika Gola ne bakaayana okakananga yagambye nze muki baganda ye bonna kye batakkiriza era yakakkanye yeetaddeko Mayambala naye nga bakoze omulimu bataddeko Golola naye nga babala bagamba siwe kyabadde kino gwe actually n'abooluganda bennyini abataata bagamba siwe kyalina okubeera era siwe kyalina n'ekisinga obukulu bagamba nti ebiyinza okubenga bakayanirwa omukulu yaleka bonna abagabanyiza buli mwana n'omutema gwe nga gumuwa kati ekibakanya busikaimpozinga banze fala nesegoma akobera busika nange kyempoze nga tata wange heya wa jjajja waffe naye ebizibu byayiseemu Yes, because it's a very good thing. Abaho jabaza alaba kusumbo. Abaina phone box mekeze simu linga zimba ndube bachika. Sokati nzira ifuye muganda wange. Sina chenge agaza trust me. Nesho kwa chabyonna. Mwobo wade ngoso tukirize echo. Ngasiko ina kumtawanda yo buzimu. Kulema tukirize echo wakola chi kitawo chali akola. Bikozi mutaka chitegeza bichata mundu yaina kaka kwate. No bango okola chi. Fikiza nga apa sandu jengo. Abantu musumaiga byarabiriranga. Nga jenga chimanyi. Chimwakata kukola chi kubanga afinga ebigere bya taata wetu tajiwangira mwaka ntolo 10 buli mwezi oli senga gumu oli koje 3 nyo ndaye nabikola wino bikola chi obigobereza kati musika awo bigoberera ko soko chakebe abantu banyi babate obwagala obiyeteka mu muze sio kuli tidalo buvuyo actually wolo ne mugali yabda kutemba zikutema bantu imbezi zavunde sio ya no watu byachika mafi ko musika obininga chinene nnyo by the way nyo era busatu da makaba anji watu wanje bibaude nosengero ba kama lokode hey guys simi tache mbwagaza to be honest kwani ngao gede bumulanyi wa ndine mutia na yamsa jate wabaya baba mudana baga vile mbali che chibata oho chitegele kwa nendo na mbuganda liwe bindu kwa mbuganda mbuganda wasange chika waka kwenye jali fumu ya muze inga likoze sandi ya gala siri ya gorodi, siri ya diamond niko sate gami fumu ya muze inga likolachi Omugogo yakwata nga atudde ko alinga akawunge ndingwagala. So ono muAfrika wa ndivye mifi ya febiji. Finga fa kule muno generation jituza wali modern obachi. Bituza anti bya bulijjo. Ala bitwala nga byanjawu. Bya dala si byanjawu no bya dala. Tata soyoga wo mugongo agala. Ninga tata ya kukwata nga na tabala agenda ko muntu ezo bachi. Inda gaba ko mugongo kola chi. Ngwetaga. So chiko cha bina kachigolola binge muganda. Sinda kwebunyanga lwa nilo usika.
Manu wafe umilinga chinene. Aye, abantu kwazi bafumbi. Yes. Sija kuwa manja gaba gande imanji. Na ye, abawo ila dala anga kumina wana. Sija anga kuwa manji nyo. Na ye, wangu. Kwa chavyo nayo, nyo kwe wala. Kwa ya mifuyo jeshi kamuto, ina kuwa mkozi sende zizi. Batani mtu la inao. Andi. Ate buli mtu aina mutemu wangu. Kato kusika kuleka ya ina chila chalo. Hatu wa chuko nimba. Buli mtu aina mutemu wangu tuwa liche bagana. Hatu wali yeyo alevili bioni muzevi ya siga za yao. Mwewe tuweo gamba ati ya mwana wakenda gamba wate mutunda anga o. Tuweo ya lakevyo. Mwema zeli yunda gamba ya family engage ni mjitunda anga. Na hata usi mwuzika mitundi mduwa. Mwema zati kula, alikubusika kwa liye mbali. Mwema na kubanga muko beza.